Kampala. Shami Malindi wa Mawadala. Woman MP Kampala. Shami Malindi ngambi Wadala. Woman MP Kampala. Shami Malindi wa Mawadala. Woman MP Kampala. Shami Malindi ngambi. Mulamu ugule mudido kwe kogera kayimba ka Shami Malende akaitibwa Mama Kampala. Abasinga mwaka ulira nente mwama nyani akakola. Yenze mwenye Kent Official na nakakolea no mwami producer Kenny Beats. Nakakola lwaki nakakola ngalitu nagenda nakakola ancha lwaki nakakola. Shami Malende basiba cousin brother wange gwe baita Shafi Adams. Nga fenade tumanyi wa kutandikira. Wae tuli yao nga Shami Malende agenze. Era mu kugenda okwe yabajjayo. Yagendako najayo koba bizonto. Najayo Gerard Chiwewa. Mchala wa bode. Kati omuntu ngoyo yinza mweba zotia. Ne nkubira ngendo kolo limboro na kubira Shafi Adams. Ne mugamba Shafi. Mbadde nsaba. Onsabira omukyala Shami Malende mukolera akayimba. Kye yakola. Nga nakamukubira eddakiika bbiri yali anziridde. Nangamba it's fine. It's fine ngwe genda okola akayimba. Mu ddakiika asatu. Gatu akachogera nali mazo sindikira ko Shafi demo yoluyimba. Kati ndukola ntya. Naingira studio. Lyrics zirina. Kubanga ngendo kubira Shafi. Nga honorable Shamim. Nga niwe yandi badaga eto onkolera kayimba. Nali ngenda kakolera tulinde kijja. Kubanga okwagala tebaku stopie nga wesala woyagala omuntu oba omwagadde. Tosi wagambu simwagala. Kati nze namwagala ne nkola oluyimba. Ngera naye nali conscious nti agenda kuyitamu. Era ebigambo ebimu nabijja mu ku interview ze yagendangako. Waliwo TV station emu gye yaliko. Ne ba opponents be. Yakolola bukolozi. Omukyala kyava mugamba. Shamimu, Shamimu, Shamimu. Omukyala ndoza abasinga mwamulaba. Sijja mwogerako. Kubanga akalulu twakakola ki? Twakawangula. Era na buli gwe nasindikiranga message nga tugenda okulonda. Thank you. Woman MP Kampala, Shami Malende, wama wadala. Woman MP Kampala, Shami Malende, ngambye wadala. Oh ay, Mama Kampala, Mama Kampala, ye Mama wa Kampala, ono Mama wa Kampala. Ati Shami Malende, wadala. Era wadala. Abakimanyi mukimanyi nti waki wadala. Ye mama wa Kampala bingi byakoze Kampala. Waliyo gwe basibye nga taliyo bikyaganye buganyi. Baganye buganyi okuvaayo naye nga effort n'omubiri aguyiyewo. Effort n'omubiri aguyiyewo. Mtuso kwebaza kwange. Eri honorable Shami Malende. Webale nyo Mama Kampala okubeerera omuntu wa bulijjo. Nasija muita muntu wa wansi, teri muntu wa wansi. Webale nyo okubeerera omuntu wa bulijjo. We really appreciate you. Tweyanza nyo, tweyanzege. Woman MP Kampala, Shami Malende. Wama wadala. Woman MP Kampala, Shami Malende, ngambye wadala. Oh ay, ne wane simba we mirundi kofi. Tugenda kumuwagira. Kaye simbe we mirundi abiri. Bana yaba wagizi temujja ngo ku byakoze birabwako. Kaye simbe we mirundi kumi. Nze nsubiza okukuwagira. Ekyo kyali kituuza. Tugenda kukuba endongo. What can be?
Gwe gamba bugambi nti ngomawo n'ekisajja ekijja. We prepare. Luli byatugwako bugwe kati we have to prepare. Yaman. Oh, ah, mama Kampala. Mama Kampala. Ye mama wa Kampala. Onu mama wa Kampala. Mama Kampala. Mama Kampala. Ye mama wa Kampala. Onu mama wa Kampala. Ono mchala musufu, mchala murungi, mchala lihambo. Very hard working, down to earth. She's down to earth. Yo siri kutirira, siri kufa kukadoni. Weba nkube ngoloni, kusiba katoni. Ndiba okulu soto, siri fakulu soto. Ndiba okulu luo. We remember our sosi, binji vyakosi. Umube basibi, wili kwenye tension. Nabukira zipoda, narumba zipolisi. Natava mumakoti, Chafi Adams. Dennis Ite, Bobby Yanga, Mai Nakamia, Nalongo Grace, Gerard Chiwewa, Kusabi Zuntu. Mama, Mama Kampala, Mama Kampala, Ye Mama wa Kampala, Onu Mama wa Kampala, Mama Kampala, Mama Kampala, Ye Mama wa Kampala, Onu Mama wa Kampala. Official.